kwaniriza mu kitundu kya fechi ne kya lero nzirubega Ibrahim Kasinga. Mu kitundu kino tugenda kulaba abantu abaliwo nga musajja mukulu yuwirika kuta Museveni ali mukulayizibwa ku ntebe y'obukulembeze bw'eggwanga nga baakamala okumamulako gavumenti ya Tito Okello. Pulezidenti yuwirika kuta Museveni omwaka ogujja agenda kubeera aweza emyaka egy'obukulu 8. Musajja mukulu ono yali komanda w'abayeekera ba National Resistance Army nga be baamamulako gavumenti ya Jino Tito Okello emyaka 37 kati emabega. Ono yalayizibwa ku ntebe y'obukulembeze bw'eggwanga ng'enakusomeza 29 Januari 1986 bw'ati n'afuuka pulezidenti wa Uganda ow'omwenda. Ku mukolo gw'okumulayiza enkumi n'enkumi z'abantu baaliwo nga basanyufu ebitagambika era ng'emikolo gino gyali ku madaala ga kizimbe kya Paalamenti mu Kampala. Muzeyi Museveni nga banne bwe baali bamuyita nga bali mu nsiko yayogera ebigambo eby'ebyafaayo ebitajja kumala geerabirwa. Ono yategeeza nti eno si nkyukakyuka ng'enkyukakyuka eza bulijjo wabula nkyukakyuka ey'omuggundu. Yali ayambadde ekyambalo kya Army Green era bw'atunaalizibwa Ssaabalamuzi Peter Allen. Omulamuzi Peter Allen ni yaweereza mu kifo kino mpaka mu mwaka gwa 1988 gavumenti ya Museveni bwe yagaana okuzza kontrakiti ye. Musajja mukulu ono nzaalwayo mu kitundu kya Leicester mu ggwanga erya Bungereza era ng'okubira Chief Justice wa Uganda yalondebwa ne Jino Tito Okello. Ono mu Uganda yali amazeemu emyaka egiwerera ddala kubanga yajja mu 1955 bwe yamala okuwummula emirimu gy'obwamagye mu ggwanga erya Bungereza bw'atyo n'ajja wano mu Uganda era n'afuuka omusirikale. Ono mu kifaananyi ekyakubwa nga musajja mukulu Museveni yali mu kulayizibwa ye musajja omweru yekka eyalimu. Ekifaananyi kino eky'ebyafaayo kyakuba William Campbell yali munnamawulire wa Time Magazine. Musajja mukulu yoweri Museveni yawerekerwako abantu ab'enjawulo okwali musajja mukulu Kahinda Otafiire ng'ono minisita w'ensonga z'omunda bwe twogerera nga kuno kwaliko ne Meeja Jino Jim Katugugu Muhwezi ng'ono minisita wa Security olwaleero. Mu kifaananyi kye kimu yali ayimiridde ku mukono ogwa kkono ogwa musajja mukulu ono Otafiire ye Meeja Robert Kabuula ng'ono yafadda ate ye yali amudiridde ye Meeja Tumusiime Kozzi ng'ono naye yafadda. Bombiriri bano baali mu kabondo ka Presidential Protection Unit ate ye yali asimbayo ku mukono ogwa ddyo ng'addiridde musajja mukulu ono Otafiire ye mugenzi Captain Katuku ngeri ono yali omu ku baali mu kabondo ka musajja mukulu ono Museveni ak'omunda aka Presidential Guard. Jino Kahinda Otafiire si minisita bu minisita wa kabineeti. Musajja mukulu ono alwiridde ddala ku lusegere lwa musajja mukulu ono Museveni era ng'ono yali omu ku baali mu kibiina kino ekya Fronas ekyatandikawo myaka gy'ensanvu. Jino Otafiire ono yali political commissar mu kibiina kino ekya NRA nga bakyali mu nsiko ate Jino Jimu Muhwezi Katugugu yali intelligence officer. Muganda wa musajja mukulu Museveni Salimu Salimu yite Kalebu Akandwa na Hamanya Gobuzaale guno yali komanda wa NRA Mobile Battalion baneji baali bakazaako rufu ekitegeeza okufa mu Runyankole. Talabikira mu kifaananyi kino olw'ensonga nti teyatula bakulu bwe baali batudde lwa nsonga za byakwerinda. Ono yasalawo okuyimirira ku mabbali awali namungi w'omuntu kumpi nga mita 15 era ng'ono yali ayimiridde ku mukono ogwa kkono ku geeti ya Paalamenti. Salimu Sale yaweerezaako nga minisita omubeezi wa microfinance okuva mu 2006 paka 2008 wabula nga bwe twogerera ono presidential advisor ku nsonga za defense ate era nga yakulira operation wealth creation. Abalala abaaliwo ku mukolo guno gw'okulayiza musajja mukulu ono Museveni. A'udhu billahi minash shaitaanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nze Haji Kabogoza omusomi w'eddua ntereza ensonga z'amaka ebyenfuna n'endwadde ezitategeerekeka. Haji Kabogoza omusomi w'eddua nsinganibwa ekitigoma ku lw'ejjinja. Bw'obanga otuuse ekitigoma mu town ku stage osobola okuba ku namba z'essimu ezo z'olaba zitambula. Gwe wenna ali ewala oyinza okuyita ku mukutu gwaffe ogwa WhatsApp ku layini eyo eya MTN obudde bwonna mbeerako. Abalala abaali ku mukolo guno gw'okulayiza Museveni kwalike yali pulezidenti w'ekibiina ki Democratic Party Paulo Kawanga Ssemwogerere. Ono era nga yali minisita w'ensonga z'omunda ku gavumenti ya Tito Okello.
yaliko mukulembeze w'eggwanga lino Godfrey Binayisa. Abraham Warige yali Prime Minister mu government ya Tito Okello bonna baliwo. Ebiti ebirala bingi byali era ku mukolo guno, ebyali buweerezaako mu government y'Obote ssaako ne Tito Okello. Dr. Semugirire yasooka kubeera minisita w'ensonga z'omunda mu gavumenti eno wabula oluvannyuma n'afulibwa minisita w'ensonga z'ebweru w'eggwanga mu gavumenti ya NRM eno. Oluvannyuma lw'okuweereza emyaka 8, ono yasalawo okubeera ng'alikulira bw'atyo n'agenda mu kuvuganya ku ntebe y'obukulembeze bw'eggwanga mu mwaka gwa 1996. Ebigambo Pulezidenti Museveni byayogera ebirala ebitajja kwerabirwa, ono yategeeza nti demokulaasi eri eddembe ly'abantu ku lukalu luno lwa Afrika. N'agattako nti Afrika tesaanidde kubeera nga ye mukama w'abantu wabula erina kubeera nga eweereza bantu. Abantu bwe baakuba olube, ono yaddako n'asuubiza nti agenda kuzimba demokulaasi omunywevu okuviira ddala wansi okutuukira ddala waggulu. Ono n'agattako okubeera ng'alabula abantu bonna abakozesa obubi obuyinza bwabwe. Yoweri Museveni yategeeza nti ekizibu ky'olukalu luno lwa Afrika okutwaliza wamu naye ng'okusingira ddala Uganda si bantu, wabula bakulembeze abalwa mu buyinza. Wabula ekisanja kino bwe kinaggwerako, musajja mukulu n'ajja kubeera ali myaka 40 ng'ali mu ntebe y'eggwanga lino erya Uganda era nga y'omu ku bantu abaludde ku ntebe y'obukulembeze mu nsi yonna.